yesterday we are talking about the role of revival in the role of prayer in a revival. Eggulo twabadde twogera ku mulimu gw'essaala mu revival. And today I want us to do a case study about the life of King Asa. Leero njagala tulabe obulamu bwa kabaka Asa. And let's open our Bibles in 2 Chronicles chapter 15. Katubikule Bayibuli zaffe mu by'omu mirembe essula ya 15. It's a little bit of a long scripture, but we will read up to verse 15. Tugenda kusoma paka ku lunyiriri olw'e-15. 2 Chronicles 15 from verse 1. Ebyomu mirembe ekyokubiri essula ya 15 okuva ku lunyiriri olusooka. And we will be picking a few lessons as we read. Era tugenda kubaayo bye tuyiga nga bwe tusoma. The Bible says in verse 1, now the Spirit of the Lord came upon Azariah, the son of Oded. Olusooka awo omwoyo gwa Katonda ne gujja ku Azaliya mutabani wa Odedi. And he went out to meet Asa and said to him, hear me, Asa, and all Judah and Benjamin. The Lord is with you while you are with him. If you seek him, he will be found by you. But if you forsake him, he will forsake you. Olwokubiri n'agenda okusisinkana Asa n'amugamba nti mumpulirize mmwe Asa ne Yuda yonna ne Benyamini, Mukama ali nammwe bwe munaabanga naye, era bwe munaamunoonyanga munaamulabanga, bwe munaamuvangako naye anaabavangako mmwe. For a long time Israel had been without a true God, without a teaching priest, and without a law. Olwokusatu ebbanga ddene Abayisirayiri lye baamala nga tebalina Katonda ow'amazima, era nga tebalina kabona ayigiriza, era nga talina mateeka. But when in their trouble they turned to God, to the Lord God of Israel, and sought him, he was found by them. Olwokuna naye bwe baakyukira Mukama Katonda wa Isirayiri nga balabye ennaku ne bamunoonya ne balyoka bamulaba. And in those times there was no peace to the one who went out, nor to the one who came in, but great turmoil was on all of the inhabitants of the lands. Olwokutaano ne mu biro ebyo nga tewali muntu yatambulanga mirembe, n'agenda n'adda nga bw'ayagala, kubanga abantu bonna mu bitundu byabwe baabanga mu kweraliikirira. So nation was destroyed by nation, and a city by a city, for God troubled them with every adversity. Olw'omukaaga tewaali bumu, amawanga n'amawanga gaalwanagananga, n'ekibuga ekimu nga kirumba kinnaakyo, yabaleetako ennaku n'okweraliikirira okwa buli ngeri. But you be strong and do not let your hand be weak, for your work shall be rewarded. Olw'omusanvu naye mubenga n'amaanyi, so n'emikono gyammwe tegiddiriranga, kubanga omulimo gwammwe guliko empeera. And when Asa heard these words, and the prophets of Oded the prophet, he took courage and removed the abominable idols from all the land of Judah and Benjamin, and from the cities which we had taken in the mountains of Ephraim, and he restored the altar of the Lord that was before the vestibule of the Lord. Olw'omunaana awo Asa bwe yawulira ebigambo ebyo n'ebyo Odedi nabbi bye yayogera, n'aguma omwoyo, n'aggyawo ebifaananyi byonna ebyasinzibwanga mu nsi yonna eya Yuda n'eya Benyamini, ne mu bibuga bye yali awambye mu nsi ey'ensozi eya Efulayimu, era n'azza obuggya ekyoto kya Mukama ekyali mu luggya lw'ennyumba ya Mukama. Then he gathered all Judah and Benjamin, and those who dealt with them from Ephraim,
Manasseh, and Simeon, for they came over to him in great numbers from Israel when they saw that the Lord is his God was with him. Olw'omwenda, awo Asa n'akuŋŋaanya ab'ekika kya Yuda bonna n'ab'ekya Benyamini nabo abaabeeranga mu bo nga bava mu bitundu ekya Efulayimu, Manasse ne Simyoni, kubanga baamusenga bangi nnyo nga bava mu Isirayiri bwe baalabanga Mukama Katonda we ali naye. So they gathered together at Jerusalem in the 3rd month, in the 15th year of the reign of Asa. Olw'ekkumi awo ne bakuŋŋaanira e Yerusaalemi mu mwezi ogwokusatu mu mwaka ogw'ekkumi. And they offered to the Lord at that time 700 bulls and 7,000 sheep from the spoil they had brought. Olw'ekkumi n'olumu ku lunaku olwo ne bawaayo ssaddaaka eri Mukama ente 7 n'endiga 7 nga baziggya ku munyago. Verse 12. Then they entered into a covenant to seek the Lord God of their fathers with all their hearts and with all their soul. Olw'ekkumi n'ebbiri ne bakola endagaano okunyoonyanga Mukama Katonda wa bajjajjaabwe n'omutima gwabwe gwonna n'emmeeme yaabwe yonna. And whoever would not seek the Lord God of Israel was put to death, whether small or great, whether man or woman. Olw'ekkumi n'essatu era buli muntu atakkirizenga kunoonya Mukama Katonda wa Isirayiri attibwenga oba muto oba mukulu oba musajja oba mukazi. Then they took an oath before the Lord with a loud voice, with a shouting and trumpets and ram's horns. Olw'ekkumi n'ennya ne balayirira Mukama mu ddoboozi ery'omwanguka nga baleekaana era nga bafuuwa amakondeere n'eŋŋombe. And all Judah rejoiced at the oath, for they had sworn with all their heart and sought him with all their soul, and he was found by them, and the Lord gave them rest all around. Olw'ekkumi n'ettaano abantu bonna ab'omu Yuda ne basanyukira ekirayiro ekyo kubanga baali balayidde n'omutima gwabwe gwonna, baanoonya Mukama n'okwagala kwabwe kwonna ne bamulaba. Mukama n'abawa emirembe enjuyi zonna. We've been talking about the reformation of Josiah, King Josiah. Tubadde twogera ku ngeri kabaka Yosiya gye yabumbulula n'addamu n'azimba. But also King Asa is another study case that we really need to study if we are going to be students of revival and if we are going to experience one. Ate era ne kabaka Asa naye mulungi ow'okutunuulira bwe tunaaba nga tugenda kuyiga ku revival era tubeere kitundu ku yo. There are a few similarities in this chapter, in this Asa's reformation, but also in Josiah's reformation. Waliwo ebintu ebibafaananya byombi mu mulembe gwa Asa ne Yosiya. They both heard from the Lord through the prophetic. Bombi baawulira okuva eri Katonda okuyita mu bannabbi. Every revival, before the revival happened, the Lord will always send a prophet or a prophetic word to the people that he intends to send the revival to. Nga revival yonna tennaba kubaawo, Katonda aweereza ababaka bannabbi baweddeko obubaka eri abo abalina okubufuna. So for King Asa, the Lord sent a prophet called Azariah. Eri kabaka Asa, Katonda yatuma nabbi gwe bayita Azaliya. And he told the king, the Lord is with you if you are with him. If you seek him, he will be found by you. If you forsake him, he will also forsake you. N'amugamba nti Katonda anaaba naawe gwe bw'onoobeera naye, bw'onoomunoonya ojja kumulaba, era bw'onoomweggyako ne Katonda naye ajja kwabulira. In other words, it will be your personal decision to devote yourself to love the Lord your God. If you love him, he will respond.
Mu ngeri endala kiri gy'oli bwe bw'osalawo okwagala Katonda naye ajja kwanukula gy'oli. And so God is giving this king a blank check. If you come across me, the more closer you come, it's the more closer I will come. Katonda n'awa kabaka ono obuyinza nti bw'ononsemberera nange nja kusembera, bw'onosembera kumpi nange ly'ebbanga lyerimu lye nnaatwala. You need to understand, as we always say, that God is a relational God. Oyina okutegeera nga bwe twogedde bulijjo, Katonda ayagala enkolagana. Revivals don't come because there is trouble. Revival tezijja kubanga waliwo emitawaana. Revival comes because there is a man or a woman or a group of people that have decided to go after God and chase after him with everything they have. Revival ejja nga eriyo abantu abeewaddeyo okunoonya Katonda n'okumugoberera na byonna bye balina. And we don't have to wait for trouble to happen for us to seek the Lord God. Tetulina kusooka kulinda mitawaana kutugwako olwo tulyoke tunoonye Mukama. But usually that's our human nature. When there is comfort, there is peace, we don't care, we live anyhow. Naye ng'embala y'obuntu bweri bwe tuba mu mirembe tube twayisanga bwe twagala. But then in verse 3, mu lunyiriri olwokusatu, the prophet, the Bible goes on to explain to you the condition of the nation that really needed a revival. Bayibuli ekulambika bulungi embeera y'eggwanga eryo eyali yeetaagisa revival. The Bible says for a long time Israel had been without a true God. Egamba nti ebbanga ddene Abayisirayiri lye baamala nga tebalina Katonda ow'amazima. Then what was happening? Kati nno ki ekyaliwo? Witchcraft, or what we call idol worship. Obusamize n'okusinza ebifaananyi. And so God was, they could talk about him, but he was not the true God. Kituufu baayogeranga ku Katonda naye si ow'amazima. And they had no teaching priest. Nga tebalina kabona yenna ayigiriza. It doesn't say that there was no priest. They lacked a teaching priest. Bayibuli tegambye nti tewaali kabona naye tebaalina kabona ayigiriza. Someone that will give the word of God or teach the word of God in its purity. Omuntu yenna yali asobola okuyigiriza ekigambo kya Katonda mu butuukirivu. Without adding or subtracting, but bringing the word of God in its wholeness. Nga tagasseeko oba nga totoddeeko wabula nga asomesa ekigambo kya Katonda mu bujjuvu. And so there was no true God. There was Tewali no Katonda teaching priest. w'amazima, tewali kabona ayigiriza. All they had was false teachers, false prophets. Kyokka nga balina bannabbi bokka ab'obulimba. And the third thing the Bible says, they lived without the law. Era nga tebalina mateeka. Or what we call the full gospel in our time. Oba gye tuyinza okuyita enjiri ey'amazima mu bulamu bwaffe. And then, because they didn't see a need for God, they didn't see a need for a teaching priest, they didn't see a need for the law of God. Kubanga tebaalaba bwetaavu bwa Katonda ow'amazima, obwetaavu obwa kabona ayigiriza era n'obwetaavu obw'amateeka. Verse 4 says, but when in their trouble returned to the Lord God of Israel and sought him, he was found by them. Mu lunyiriri olwokuna agamba naye bwe baakyukira Mukama Katonda wa Isirayiri nga balabye ennaku ne bamunoonya ne balyoka bamulaba. In verse 5, he also explained more conditions before the revival. In those times, there was no peace to the one who went out, nor to the one who came in. Mu Lwokutaano agezaako n'annyonnyola era embeera gye baaliwo nga revival tennaba kujja, agamba nti ne mu biro ebyo nga tewali muntu yatambulanga mirembe n'agenda n'adda nga bwe yayagala. Nga balina ab'ebijambiya, balina abakuba obutayimbwa, abayaga batega ku kkubo ng'ensi yayonooneka. Lwaki? Kubanga olunaku olunyiriri olwokusatu lukulaze.
The world was corrupted, filled with filthy people. Why? Because verse 3 has shown it to you. Kasensi abantu bava ku Katonda omulamu ne bava ku basomesa ekigambo ekiramu ne bava okwata amakubo ga Katonda oba amateeka ga Katonda. The moment people leave the true God, they leave the full gospel of the Lord and they leave the right teaching of the Lord. Any nation that has those three conditions always go into deep darkness. Buli ggwanga eriyingira mu mbeereza ez'emirundi esatu liba liyingidde mu kizikiza ekyebuziba. Our young children will become robbers, thieves, killers, people who drug addicts. Abaana abato ne bafuuka ababbi bakondo, abakolesa ebiragala, abatagasa. Because the thing that brings conviction and morality in society is a true living God. A teaching priest are also the word of God. Kubanga ebintu byokka ebireeta okulumiriza n'empisa mu bantu ye Katonda yekka ow'amazima, okuyigiriza okw'abakabona era n'amateeka. And we have examples of nations even in our days that have rejected these three things. Era tulina ebyokulabirako eby'amawanga ne mu mulembe guno mwe tuli ebyakyawa bino ebintu ebisatu. I think in some parts of the United States, they have renounced God. Mu bitundu ebimu eby'Amerika bo beegaana Katonda. They don't believe in preachers or teachers of the word of God. Tebakkiririza mu babuulizi b'ekigambo n'abasomesa baakyo. And they don't have the gospel, the true gospel. N'enjiri ey'amazima tebagirina. And so when you hear of the stuff that are happening in some parts of the United States, you'll be amazed. Singa owulira ebintu ebimu ebifa mu bitundu ebimu eby'Amerika byewuunyisa. Drug addiction, abortion, agalagala kujjamu mbuto. The rates of people who go to prison every year. Abantu abasibibwa mu makomera buli mwaka. It is amazing in every family, the dysfunction in every community. Kibi nnyo amaka agamenyese mu bitundu eby'enjawulo. But the Bible says, I'm going to jump a few verses here, but when Asa, in verse 8, when Asa heard these words and the prophets of ordered the prophet, he took courage and removed the abominable idols. Olw'omunaana agamba nti awo Asa bwe yawulira ebigambo ebyo n'ebyo Odedi nnabbi bye yayogera, n'aguma omwoyo n'aggyawo ebifaananyi byonna ebyasinzibwanga mu nsi yonna. Like Pastor Paul has just said. Nga musumba Pawulo bw'agambye. He did not go and lock himself in a room and repent. Teyagenda ne yeggalira mu kisenge ne okwenenya. This is how repentance is done properly. Okwenenya kuteekeddwa kukolebwa bwe kuti. You remove what needs to be removed. Oggyawo ekiteekeddwa okuggibwayo. If you stole land, bw'obanga wabba ettaka. It doesn't matter how much you confess with your mouth. And that mouth confession cannot make a stolen title a right title. Okwatula okw'okwenenya okwakamwa tekusobola kusazaamu kyapa kibbe. You just need to remove the stolen title, give it to the owners, and that's how you make things right. Oyina kukwata ekyapa kye wabba n'okiddiza nnyini kyo bw'otyo bw'olongoosa ebintu. I remember a few years back in the Seguko Worship Center, we had an elder of the church. Nzijjukira emyaka egiyise mu Seguko Worship Center twalina omukadde w'ekkanisa. I share his story because he came out publicly. Nja kwogera ku lugero lwe kubanga yavaayo n'alwogera kaatwi. He was one of the most perfect Christians I've ever met in my life. Y'omu ku balokole abatuukiridde be nnali nsisinkanyeko mu bulamu bwange. And yet one day when he had some medical condition and he needed a simple surgery.
lumu yagenda n'alwala nga yeetaaga okumulongoosa. And the doctor put him out on the table. Omusawo n'amuteeka ku mmeeza n'amuzikiza. And the guy did not come up. He went in the hospital at around 9 in the morning. Yali agenze mu ddwaliro ku ssaawa 3 ez'okumakya. And by 5, the guy was still in coma. Ssaawa 11 ez'akawungezi yali akyazirise. And it was that time the wife started praying and asking God. Ako ke kaseera mukyala we we yatandikira okusaba ne yeebuuza ku Katonda. Almost over 7 hours, the guy came back to normal. But when he came back, he was so sweating. Nga wayise okumala essaawa nga 7 nadda engulu naye ng'atuuyana nnyo. And the guy said, I was dead. N'agamba nti bannange mbadde nfudde. So that's how we started sharing his story, that when they put him out, awo yatandikira okubanyumiza nti we baamuzirisaamu, he had out of the body experience. N'afuluma okuva mu mubiri gwe. He saw his body, he saw his wife. N'alaba omubiri gwe ne mukyala we. And as he was standing in the room, era bwe yali akyayimiridde mu room eyo, a force pulled him through the roof and took him up. Amaanyi ne gamusika okumuyisa mu roof ne gamutwala waggulu. He ascended. N'ayambuka. But as he ascended up, ne bwe yayambuka waggulu, then he started descending and coming back at a very terrible speed. N'atandika okukomawo wansi ku speed eyayiriyiri. And the lower he went, the hotter it became. Buli gye yakomanga okukka wansi ng'awulira ebbugumu lingi. This is an elder of one of our prominent churches. Jjukira ono y'omu ku bakadde mu kkanisa zaffe ez'amaanyi. And eventually he got to a place where the doors opened and there was fire inside that place. Oluvannyuma n'atuuka ku kifo emiryango n'egyeggulwa ng'ekifo kyonna kijjudde muliro. And a creature, a very ugly creature, stretched out his hand to pull him inside in that burning furnace. Ogutonde ogubi ne gulyoka gusowolayo omukono okumusika omuyingiza ekikoomi. But somehow before the creature pulled him in, a voice spoke from above and said, "Leave him." Ng'ekitonde ekyo tekinnaba kumusika musuula mu muliro, eddoboozi lyayogerera waggulu ne kiragira nti muleke. And when this man looked up, he saw Jesus standing. Omusajja ono bwe yatunula waggulu n'alaba Yesu ng'ayimiridde. And Jesus asked him one question. Yesu n'amubuuza ekibuuzo kimu kyokka. What shall it profit a man to gain the whole world and lose his own soul? Kinaagasa ki omuntu yenna okuvulya ensi yonna n'afiirwa omwoyo gwe? And then this man remembered how he had squandered and stolen from his workplace. Omusajja ono n'ajjukira engeri gye yapalapalanya n'abba ku mulimu gye yali akolera. We did not fundraise for his wedding. He had enough. Ffe bwe yali awasa tetwamusondera ssente, yali ayina ezimala. By the time he got married, he had built his own home. We yawasiza yali ng'azimbye enju ye. He had a car. Yayina emmotoka. But his salary was $350 a month. Kyokka ng'omusaala gw'afuna buli mwezi $350. So where did he get all the extra money to be able to do a wedding, build a house, buy a car, and live a comfortable life? Sente endala zonna ezaamuzimbisa ennyumba n'agulako emmotoka n'abeera mu bulamu obweyagaza yazijja wa? Embezzling government money. Ng'akumpanya ssente za gavumenti. And so this guy came out and confessed all those things. Yavaayo mu lwatu n'ayatula ebintu ebyo byonna. By looking at him, I could never tell that this man who prayed in tongues over and over for hours could ever do something like that. Bwe namutunuuliranga nga siyinza kukikkiriza nti omusajja ono eyamala essaawa n'essaawa ng'asaba mu nnimi asiyinza okukola bye yali akoze. But that's our human nature. Naye ye mbala y'obuntu. And so he
That's how he removed the abominable idols from his life. Bw'atyo nno bwe yaggya ebifaananyi eby'omuzizo okuva mu bulamu bwe. God will never overlook a sin in anyone's life. Katonda talibuusa maaso kibi kyonna mu bulamu bw'omuntu. In his sight, when it comes to revival, small sins they all become big and major sins. Mu maaso ge bwe bituuka ku revival, obubi obutono biba binene nnyo era byatiikirira. Because when you are praying for revival, you are asking God to come closer and near to you. Kubanga woba osaba revival oba ogamba Katonda akusemberere. And God is a consuming fire. When he comes closer to you, if you carry any sin, any unrighteousness in you, his fire will burn you. And that's how people die in the presence of the Lord. Katonda waffe muliro ogwokya bw'asembera w'oli ng'olina ekibi kyonna oba ekyesitaza mu bulamu bwo agwokya bwe batyo abantu bwe bafiira mu kusaba. Church revival is dangerous. Ekkanisa revival yakatyabaga. I was reading about William Seymour, the Azusa Street revival. Nabadde nsoma ku William Azusa Street revival. Mockers will walk into that room where they held the revival. Abasaagirizi baayingiranga mu room eyo mwali revival. To come and cause commotion. Okujja baleeta akavuyo. And all of a sudden they will sit in the pew and they will never stand up again. Baatuulanga mu ntebe ne bataddamu kuyimirira nate. Some came to speak some curses. Abamu bajjanga kukolima. And they became dumb. Ne bazziba emimwa. And some were slain and fell under chairs and they could not rise until a day later. Abamu basuulibwa wansi ne batayinza kuyimirira okuggyako nga wayiseewo ennaku. It is one thing for you to live in sin when the Lord's presence has not come. Kimuggwa okusigala mu kibi kyo ng'okubeerawo kwa Mukama tekunnaba kujja. So why when you look in the book of Acts, bw'otunula mu kitabo ky'ebikolwa by'abatume, Peter denied Jesus and lied about it 3 times. Peetero yeegaana Yesu okumala emirundi 3. Ananias lied once and he died instantly. Ananiya yalimba mulundi gumu n'afiirawo. What was the difference? Enjawulo yali ki? The presence of the Lord. Kwe kubeerawo kwa Mukama. Ananias stood in the presence of the Lord with the fear of the Lord present, with the fire of the Lord present. And by this time, the presence could not tolerate any kind of lie. Ananiya yayimirira mu kubeerawo kwa Mukama nga omuliro gwa Katonda gwaliwo nga ne Katonda yaliwo mu kaseera ako nga tayinza kugumiikiriza bulimba bwonna. So Asa understood. Asa yategeera. That if the Lord is going to come near you, you need to remove some stuff that are detestable before the Lord. Nga Katonda waba wakusembera w'oli olina okuggyawo eby'omuziso byonna mu maaso ge. And then the Bible says he also restored the altar of the Lord that was before the vestibule of the Lord. Bible yegamba nti era nazza obuggya ekyoto kya Mukama ekyali mu luggya lw'ennyumba ya Mukama. The altar had been there before, but for some reason, because they forsook the Lord their God, they forsook the teaching priest, and they forgot the law of the Lord, the altar became cold. Ekyoto kya Mukama kyo kyaliwo naye olw'okuba tebaalina Katonda w'amazima, olw'okuba tebaalina kabona ayigiriza era nga tebaalina mateeka, ekyoto ne kizikira. There will never be a revival without restoration of altars in our lives. Tewalibeerawo revival okuggyako nga ebyoto bizziddwa bujja mu bulamu bwaffe. We are talking about a prayer life and the role of prayer in a revival. Twogera ku bulamu obw'okusaba era n'omulimu gw'essaala mu revival. In my life personally, mu bulamu bwange ng'omuntu, I've had seasons of intense seeking of the Lord. Mbadde n'ebiro eby'okunoonya Katonda mu mazima. The Lord will speak to me and say, I want you to set a time of this many days or this long time and seek me.
nga Katonda ngamba njagala oweeyo ekiseera eky'ennaku bwe ziti oba ekiseera bwe kityo nnoonye. And one of those times I remember we were still in the village. Era ebimu ku biseera ebyo nzijukira twali tukyali mu kyalo. And my wife would drop the kids to school and go right back in church and spend the whole day in church. Wange bwe twamalanga okutwala abaana ku ssomero nga tudda ku kkanisa obudde nga tubeeza ku kkanisa. We would spend the whole night at church. Ng'ekiro kyonna tukimala ku kkanisa. And I didn't know why, but the Lord had me stay put in one place for all those days. Nga simanyi lwaki naye nga Katonda ansibira mu kifo kimu okumala ennaku ezo zonna. I don't remember how long it was, about 2 or 3 months. Sijjukira bbanga kye kyatwala oba myezi 2 oba 3. But toward the end of that time, naye nga nnaatera okumaliriza ekiseera ekyo, one day I get a call from a man I never met. Lumu ne nfuna essimu okuva ku musajja gwe nali sisinkanangako. And he told me there is a meeting for all pastors in that area. N'angamba nti waliwo meeting y'abasumba bonna ab'omu kitundu ekyo. So I drove to go to that meeting. Ne nvuga emmotoka ngende mu meeting eyo. And the meeting was talking about going to pray for the vice president who was newly appointed as the vice president. His name is Gilbert Bukenya. Nga mu meeting eyo baali bateesa kugenda kusabira vice president yali yakalondebwa Gilbert Bukenya. And so the meeting was organizing a service in his front yard. Era mu meeting nga bateekateeka okuba ne service mu lugyarwe. And so I came a little bit late and they were choosing people who were going to do different things. Najja kikeerezi era nabasanga balonda bantu bagenda kukola bintu byanjawulo. They chose the worship leader and the service leader. Ne balonda anaakubiriza service n'anaakulembera okutendereza n'okusinza. And so they came, when I came in, they were choosing who is going to preach. When nayingirira baali balonda wa kubuulira kigambo. And so a woman that was sitting in front of me said, she raised her hand and she said, I choose Pastor Robert. Omukyala gwe nali ntudde mabega yawanika omukono gwe n'agamba nze nnonzeewo Musumba Robert. And there was a man in front of me with a loud voice barking like he was bitten by a snake. Maaso gange waliwo omwami eyali atudde ng'aleekaanira waggulu ng'alinganga abojjeddwa omusota. He said, well, who is this Robert? Oyo Robert y'ani oyo? Yabuuza namuluganda ate baba Kasozi be baani abo? Who are those Kasozis? And so the woman told him that that's the gentleman behind you. Omukyala n'amwanukula nti Kasozi y'omwami akutudde mabega. Because the guy spoke like not a pastor, everyone was scared even to try to raise another name. So that's how I was voted to preach before the vice president. Ku ngeri omusajja gye yaleekaanamu ng'alinganga atali musumba bw'omuntu yenna yabulwa ekyokwogera bwe batyo bwe bannonda okubuulira Little did I know that God was preparing something big. Nali simanyi nga Katonda alina ekinene ky'ateekateeka. I pushed my heart out that day. Olunaku olwo ne mbuulira omutima gwange gwonna. And after the vice president came to me and said, I need your number. I need to work with you. Oluvannyuma vice president n'antuukirira n'aŋŋamba mpa ennamba ye y'essimu neetaaga okukola naawe. A few months later, the vice president calls me and told me, oh, there is a group of people I want you to meet. Nga wayiseewo emyezi vice president ankubira essimu n'aŋŋamba eriyo abantu be nandyagadde osinkane. It was an organization called Compassion International. Ab'ekibiina ekiyitibwa Compassion International. And we talked and they told me their programs, how they support kids, vulnerable kids in the communities. Ne twogeramu ne bambuulira ku ngeri gye balabiriramu abaana abatalina mwasirizi mu byalo byabwe. Long story short, okufunza ku lugero luno luwanvu, they took 2 of our churches, Masulit and another church, and they started supporting 500
kids in that 600 kids in those communities. Balondawo ekkanisa 2 nga n'eyaffe ey'emasuulita mweri ne batandika okulabirira abaana 5 mu kyalo ekyo. Right now, they are taking care of about 2,000 kids in our Yesu Akwagala churches. Wenjogerera balabirira abaana 2,000 mu makanisa ga Yesu Akwagala. Where did that come from? Ekyo kyatandikira wa? The time the Lord told me to set myself aside and my wife to go and hide in a place of a prayer closet. Akaseera Katonda we yatugambira nze ne mukyala wange tweyawule tugende mu kusaba. Ladies and gentlemen, do not despise these moments. They don't usually come when the Lord puts it on your heart to go and close yourself in a room for a few days or for a few weeks, for a few months, and hide away from everyone and seek his face so he can show himself strong on your behalf. Abaami n'abakyala temunyoomoolanga ebiseera bino bijja lwa kigendererwa Katonda wakugambira genda weeyawule ku bantu onoonye Katonda asobole okulwana n'abalabe bo. So the Bible says in verse 9 that they all gathered around him, Judah, Benjamin, and those who dwelt in the land of Ephraim, Manasseh, and Simeon. Olw'omunaana agamba nti awo Asa n'akuŋŋaanya ab'ekika kya Yuda bonna n'ab'ekya Benyamini nabo abaabeeranga mu bo nga bava mu bitundu ekya Efulayimu, Manasse ne Simyoni. For they came over to him in great numbers from Israel when he saw that the Lord God, his God, was with him. Kubanga baamusenga bangi nnyo nga bava mu Isirayiri bwe baalaba nga Mukama Katonda waali naye. Did Asa get numbers? Asa yafuna atya abantu abangi? Did he start a social club or a social media staff promotion? Yatandikawo kannigiina. Did he go on the radio and put his name out and tell people what he can do? Yasooka kwerangirira ng'abuulira abantu by'asobola okukola? No, he repaired the altar of the Lord. Nedda yazzaawo ekyoto kya Mukama. And when he did, the Lord came near to him like the Lord had promised in verse 3. Bwe yakola ekyo Katonda n'amusemberera nga bwe yali asuubizza mu lunyiriri olwokusatu. Let me tell you, people are not stupid. They know where the presence of the Lord is. Kankubuulira abantu si basiru bamanyi okubeerawo kwa Mukama we kuli. But when the presence of the Lord is upon someone, okubeerawo kwa Mukama we kuba ku muntu. You don't need a radio program. You don't need a TV program. You don't need the Facebook page for you to announce and promote yourself. Tewetaga program ku TV newankubadde ku radio newankubadde okutandikawo Facebook account nga ogamba abantu ku Katonda. The Lord, the presence of the Lord is magnetic itself. It's attractive. It has the power to pull. Okubeerawo kwa Mukama kulina amaanyi agasika. Let me tell you, Kawempe Worship Center, we are not going to need to promote ourselves. Kankubuulire Kawempe Worship Center tetugenda kutandika kweranga bweranzi. Let's rebuild and restore the altar of the Lord in our lives. Katuzimbe tuzze bujja ekyoto kya Mukama mu bulamu bwaffe. Let's attract the presence of the Lord on our lives. Katusike okubeerawo kwa Mukama ku bulamu bwaffe. And that presence will pull people from every corner. They will find you. They will find your address. You do not need to promote yourself. Okubeerawo kwa Mukama okwo kunaasika abantu okuva ku njuyi zonna nga tosoose kweranga. Self-promotion will always attract unnecessary attention. Okweranga gwe ng'omuntu kujja kuleetera abantu okwerabisa. I will say that again. Self-promotion will always attract unnecessary attention. Okweranga kuleeta okwemulisa. By the time you know, you have attracted the congregation from Kakande, Banabi Bulimba, Avamatabo, Muchifacho Chokuno. Ababalowooza nti bazze kuloga bazze kusera gwanweranze ku leediyo bo beezira kulaba muntu ayagala obbasinga bagenda kujja bajja kukunamira bajja kusera bajja kweyambulira. When you promote yourself, you will attract all kinds of people
strip themselves naked before you and do funny things to you because you caused them to naye harm. katonda bw'akuwa okubeerawo kwe kusika abamunoonya abamwagala abaagala ekigambo abatanoonya byabwe abaagala okusaba abaagala okusinza abalina omutima oguboneredde. The presence of God attracts those people who seek the Lord, whose hearts are after the Lord, who are repentant, who are humble and meek at heart. The people that self-promotion attracts are people that you need to entertain and please all the time. Abantu bulijjo weekubira akalango boosika b'okusanyusa buli kaseera bakuumirewo. But the people that are attracted by the presence of the Lord will also sacrifice anything that the Lord will ask of them. Naye ate abo abalirawo kwa Mukama bajja kuwaayo byonna Katonda by'abeetaaza. As I want to end with this verse. Era kammalirize n'olunyiriri They luno. entered into a covenant to seek the Lord. Ne bayingira mu ndagaano okunoonya Katonda. And with all their mitima gyabwe gyonna. And I think that's what's lacking in our times. Ekyo kye people enter covenant with all their mouth. Abantu bayingira mu ndagaano n'emimwa gyabwe gyonna. But they don't apply their heart. Naye nga tebataddeeyo mitima gyabwe. These people did so in verse 15, the Bible says. Era bano bwe baakola bwe batyo mu lunyiriri olw'e15. They all rejoiced at the nti abantu bano bonna ne basanyuka nnyo. For they had sworn with all their heart and sought him with all their soul. Kubanga baali balayidde n'omutima gwabwe gwonna. And you know what the Bible says for the first time? This line is not found in every book of the Bible. Wano watuva okusoma towasanga walala wonna mu Bayibuli. They sought him. Baanoonya Mukama. And he was found by them. Woo! Era ne bamulaba. This is exciting. Yes, sir. And the Lord gave them rest all around. Era Mukama n'abawa emirembe enjuyi zonna. This rest is what Pastor Paul usually talks about, the shalom of the Lord. Emirembe gino ye shalom wa Katonda. It includes the peace of mind, prosperity, something in your pocket, food on your table, shoes on your feet, a roof over your head. Gizingiramu okubanga olina akasolya ku njuyo, olina engatto, olina emmere ng'otebenkedde. Baganda bange ne nnyinaza bampuliriza. My brothers and sisters listening to me. Katonda tatuli wala naye alinda bano kye baakola, baasalawo omutima gwabwe gwonna. God is not far away from us, but is only waiting for what these people did, just to seek him with all their hearts. Abantu bangi abalimba Katonda nga bagamba nkwagala nkusinza ne bakaba n'amaziga naye nga mu mulimu mutima gwali Katonda tebamulimba. There are so many who lie to the Lord that I love you so much. They worship set tears dropping down, but yet they are lying to God. He can never be mocked. Katonda akebera mitima. God searches the hearts. Katonda nabagambye alinga ng'omwagalwa. Is like a lover. Omukazi alindiridde okukwanibwa. A woman waiting to be conned. Baba bakazi bemusanga mu kkubo nga tonnamugambako n'agamba nzikiriza. These women you find by the roadside, before you speak to them, they just offer themselves to you. Oyo si ye Katonda waffe. That's not how our God is. Katonda alinga ng'omukazi gwe bakuwanira emyaka emingi. God is like a woman who is courted for so many years. Si lwakuba nti tayagala. Not because she doesn't want. Naye yagala kumanya mutima gwo. But she desires to first see your heart. Olimba oba okakasa kyoyogera. Lying or you sure about what you're saying? Omukazi ayinza n'okukulemesa n'agamba ononinda ndi mu pifo ononinda paka nga maze diguli. A woman can even put excuses that will you wait for me, I'm still in P4. Will you wait for me to finish up my degree? N'alyoka akweyisizaako takwata masimu go tadda mu message bwo si lwakuba tabulaba abubeerako n'abutunuulira ng'alinda n'akaddako. And she just stays there to keep you in waiting. She will see your messages and wait to reply, only to see what you do. Ayagala kukakasa toli muyaaye bw'anaakuwa ebibye toli bibba n'odduka nga bali abasooka.
She wants to be sure whether you're not a thief. If she offers herself to you, won't you steal things from her? Katonda yaŋŋamba twali Masulita nga tusaba ne tukola endagaano ne Katonda n'aŋŋamba temunswazanga. As we were in Masulita praying, asking God to make a covenant with us, he said, never shame me. N'aŋŋamba nga bali ababasooka. He told me, just like those who went before you. N'aŋŋamba baali baavu nga teri abamanyi ne mbaagala ne mbasembeza ne mbayimusa ne mbawa ettutumu ne mbawa obugagga kati laba bwe baswazizza erinnya lyange. They were poor, no one knew them. I brought them clothes, I made them what they are, but see how they've put my name to shame. Mukama n'aŋŋamba ŋŋenda bbawa obugagga, ŋŋenda bakozesa, ŋŋenda bayimusa mu ggwanga lino. Naye Katonda n'akiddugala temunvangako, temunswazanga, temundekanga, kubanga mbeesize n'amaanyi gange. Ŋŋenda beesigisa ebyange byonna. The Lord promised me that he will raise us, he will give us wealth and grant this nation over to us. But he again said that we should never put him to shame, we should never shun him and never put him to shame. Abamu ekitulemeseza mu mbeera eno si lwakuba essaala zaffe tetuzisaba naye emitima gyaffe teginnamunoonya kukakasa nti ddala bw'alivaayo n'atuwa byonna by'alina okutuwa tetuliraluka n'omwegaana olaba oduula ng'olina kamotoka kasipaasiyo akaliko ennamba tekalina na mipiira. Some of us are still stuck in the situation we are in. Why? Because the Lord is still seeking to see if he grants us better life. Shall we not shun him? Ovuga emmotoka ekugobereza obukulu naye ogyeyagaliramu tobuuza tolaba ku bantu olina obusente osobola n'obujjayo ng'okoze kaceke kamu ne wataba abuuza naye abalokole babeera n'amalala. You're driving such an old car older than you. Even the monies you're holding on your bank accounts can be withdrawn in just one check. But the way you are so proud, my friend, it's worrying. Mukama asaasire nnyo omwana w'omulokole bannange. May God have mercy upon the born-agains. Katonda yagala tukozesa okutuwa eggwanga naye ffe tuli ku bumotoka obukadde obwava e Japan kayinza n'okutukka n'esepulingi ne zitaddamu. God wants to use us and grant this nation to us, but we are still stuck on those second-hand or fifth-hand cars that cannot even be repaired. Mbagambye bino bye tusaba revival Katonda yagala tuwa amaanyi ge bwe bugagga bwe ekitiibwa kye ye kennyini tagenda kwewa ng'omutima gwo tegumwewadde. God's power is his glory, is his wealth, everything. He will never grant himself to you unless you've offered your heart totally to him. Kambasomero n'oluyiri luno ne bwe saalunnyonnyole kammale nalwo bikkula mu ssuula eddako olunyiriri olw'omwenda 2 Chronicles 16:9. Ebyomumirembe ekyokubiri 16:9. For the eyes of the Lord run to and fro throughout the whole earth to show himself strong on behalf of those whose heart is loyal to him. Ne bwenkoma Olw'omwenda agamba nti kubanga amaaso ga Mukama galaba okubuna ensi yonna okweraga nga bw'ali ow'amaanyi okukuuma abo abamwesigira ddala. God is on the search. Katonda anoonya buli makya. What is he looking for? To and fro. Anoonya ki? Looking with a man with a loyal heart. Anoonya omuntu alina omutima omulongoofu. If he finds him, bw'amuzuula, he will anoint that man. Amufukako amafuta. He will give him resources. Amuwa ebikozesebwa. He will lift him up from the mire and put him on the top. Amuyimusa okumuggya mu bitositosi amuteeke waggulu. It is 2 Chronicles, Robert, is 2 Chronicles 16:9. Ebyomu mirembe ekyokubiri essula ya 16 olunyiriri lwa 9. Ladies and gentlemen, I leave a challenge to every one of us that I'm living for myself. Buli omu ku ffe nkulekera okusoomooza nange kwe neerekera. Will you determine with everything within you to seek the Lord your God without any attachment? You don't want his money, you just want the Lord. Onoosalawo na byonna ebiri munda mu ggwe okunoonya Mukama nga tomwagala kumuferako ssente naye nga omunoonya n'omutima gwo gwonna. You don't want to use his name in vain, but all you need is to see his glory and dwell in his presence. Nga toyagala kukolesa linnya lye ofune ebibyo naye nga oyagala kubeera mu kubeerawo kwe na kitiibwa kye.
Such a man, the Lord will bless by visiting him with his presence, with his anointing, with his power, signs and wonders, because those are the secrets and the treasures of heaven. Omuntu bw'atyo Katonda ajja kumukyalira n'amaanyi ge, obuwonero n'ebyamagero. Church, will you build an altar for the Lord that burns unceasingly? Onoozimbira Katonda ekyoto ekyaka nga tekizikira? Will you listen to the pure word of God and take it to heart and obey everything he commands you? Onoowulira ekigambo eky'amazima kya Katonda n'okiteeka ku mutima gwo n'ogondera byonna bye kikugambye? I'm praying that we start chasing hard after God with everything. Pursue him like you are pursuing a lover. And without this lover, you are dead, you are gone, you are finished. Nsaba tutandike okunoonya Katonda tumwesibeko nga senga tetumufuna tuba tufudde. God is chasing after you with his reckless love. Would you do the same? Katonda akunoonya n'okwagala kwe okuteesigaliza naawe osobola okukola kyekimu. When that happens in our lives, we are going to be amazed how much power the Lord will release in our lives. We will see miracles, signs, and wonders. We shall trample over serpents. We shall own nations. Presidents and kings, parliaments will listen to us. Why? Because we carry the garment of his presence. Ekyo bwe kinaabaawo Katonda ajja kutuwa amaanyi ge tutandike okutambulira mu bubonero ebyewuunyo era amawanga gonna palamenti bonna batuwulirize. You will be sought after to come to parliaments, to nations, to even China will invite you. Even the Russians will invite you. Even heathen nations shall invite you because they will know that the Lord is with you. Banaakunoonya era ne bakuyigga okutuula ku palamenti okugenda mu China, amawanga gonna gajja kunoonya kubanga gamanyi ti Katonda ali wamu naawe. I pray that the Lord will give you a heart that's loyal to him. Nsaba Katonda akuwa omutima ogumwesigira ddala. A heart without idols. Omutima ogutaliimu bifaananyi na bibumbe. In Jesus' name. Mu linnya lya Yesu. Amen. I love you all. Back to you, Pastor Paul. Nambagala nnyo, nkomyewo gy'oli Musumba Paulo. Wow. Thank you, Pastor Robert, for such a powerful word. Musumba Robert olw'ekigambo ekyo eky'amaanyi. It's been a great 4 weeks. It's indeed a revival week. Kituufu ddala eno wiiki ya revival zibadde nnaku nnya ennungi ennyo. Yeah, but the revival has really been triggered in our hearts. Ne revival yo esuukundiddwa mu mitima gyaffe. If you cannot be touched by the messages we've had this week, obubaka bwe tufunye weekend obuba nga tebusobola kukolako, maybe the best place for you might be a mosque. Oba oli awo nga kikugwanidde ogende mu muzikiti. But I want to leave a challenge for each and every one of us. Naye ndeka okusoomooza eri buli omu ku ffe. Let there be something that shifts this week in your life. Leka wabeerewo ekikyuka mu bulamu bwo weekend. You're going to have to do certain tough things over the next 1 week. Oyina ebintu ebitali bya bulijjo by'ogenda okukola nga bikaluba weekend eddako. Debazukufu koliyita okutereeza. Abazukufu bakiyita okutereeza. We have not seen much of that in the Pentecostal church, and maybe that is why we haven't seen much victory as well. Tetukirabye nnyo mu kanisa z'abalokole oba oli awo y'ensonga lwaki tetulabye obuwanguzi obusinga. The elder of the church that Pastor Robert was talking about, after repenting, he went and even corrected things in his workplace. Omukadde w'ekkanisa Musumba Robert gw'ayogeddeko bwe yamala okwenenya n'agenda ne yeenenya n'eri gye yali akolera. Some people may have to walk out from some relationships. Abantu abamu bayinza okuba nga beetaaga kuva mu nkolagana ezimu. Some people's dress code may have to change because what you're wearing actually has a lot of weight on it. Ennyambala y'abantu abamu eteekeddwa okukyuka kubanga engeri gy'oyambala oba n'obubaka bungi bw'oyisaawo. No, kyengamba nti by'oyambadde bizitowa. What you putting on has too much weight. Abamu muyinza okukyusa ennyambala abantu ne beebuuza ne bagamba nti waggwamu n'okuggwamu kubanga
by'olina si bibyo birina okudda ewannannyini byo. To some of you, when you change your dress code, people might think that you are now bankrupt, but it's because what you had to go back to the owner. Mukama tumuwe omukisa abeereko When is bowling you bulamu bwaffe. Nti Mukama tumuwe omukisa abeeko w'atandikira mu bulamu bwaffe. Let's allow God to have a beginning point in our lives. Thank you, Pastor Robert. Webale nnyo Musumba Robert. Today we are 10 minutes into our time, Olwaleero tuyingiddeko eddakiika 10, but we have a complete week that has ended on day 4. ne tulina wiiki ejjudde ekomye ku lunaku olwokuna. So I pray that may God bless you and keep you. Nsaba Katonda akuwa omukisa era akuume, May he shine his favor upon you. akwakize okuganja kwe, May he shine his countenance upon you era akwakize n'obwenyi bwe, and show you his shalom era akulage shalom we in Jesus' name. mu linnya lya Yesu. Amina.